Olunaku lw'eggulo, Abasiraamu ku muzikiti gw'ekijjukizo ky'abajulizi ogwa Masjid Noor e Namugongo batabukidde bannaabwe abagambibwa okuva ku kitebe ky'Obusiraamu ki Uganda Muslim Supreme Council ababadde bazze okulaba entegeka ey'omukolo ogw'okujjukira abajulizi Abasiraamu ogwabadde gulina okubeera mu kifo kino. Entabwe yabadde eva ku nsimbi 2000 ezaweebwayo gavumenti okutegeka omukolo guno kyokka ne zitatuuka. Kye byaggweredde ng'okulamaga kwa leero kugobeddwa, olwo nno ne kulangirirwa okuba ku muzikiti gwa Kampala Mukadde olunaku olwaleero. Wetutuukidde ku muzikiti guno enkya ya leero, tusanze ab'ebyokwerinda okuli poliisi n'amagye nga bagwebunguludde okutangira ebibadde biyinza okuddirira. Abakulira ekifo kino bategeezezza nga ku nsimbi ssente 2000 ezaabaweebwa okutegeka omukolo, baweereddwako ensimbi 5000 bwokka. Ti Namugongo twaweebwa emiliyoni 200,000 nga zakuteekateeka mukolo guno ogw'okusabira abajulizi, so si za development, naye ng'ebula olunaku lumu ku miliyoni 200,000 ne bataako miliyoni 5 ze ziba zikozesebwa mbu okutegeka omukolo. Batubuulidde nga bwe baalagirwa okuteeka obujjo oba pavers mu luggya lw'omuzikiti ekifo okulabika obulungi, wabula nga kati bali mu kattu olw'ebbanja lya 17,000 ezaakola omulimu guno ogutaasasulwa. Ate amabanja ge baalagira nti mu kuyonja ekifo ne balagira nti mwewole, tujja clearinga, tebaagatunuddemu era tebaagala kumanya. Okusinziira ku bano, ekya Uganda Muslim Supreme Council obutabawa ssente tekijja kubalemesa kujjukira bajulizi abaafiirira eddiini yaabwe. Tekitegeeza nti Supreme bwetebaawo tuba tetwasabye. Bo bwe bakyusa olunaku, ffe ku lunaku era twasaba ne tubasabira olwateekerwateekerwa Idi Amin. Kati bano baagala gavumenti okussa ku nninga aba Uganda Muslim Supreme Council okuwa embalirira y'ensimbi ezabaweereddwa. Abaabawa ssente bajja kubasaba embalirira, bo babanyonyola embalirira yaabwe yatambudde etya. Naye ng'era ffe gavumenti tugigamba, tugisaba etunuulire, erondoole ssente ezo, kuba wano ku ground tezakoleddwa. Era beerayiridde nga bwe batagenda kukkiriza ssomero lyabwe kumenyebwa nga baagala okugaziya ekijjukizo kino, okuggyako nga basoose kuliyirirwa. Essomero lya community twalizimba na nsimbi zaffe, si za Supreme, naye bwe baba baagala olimenya bayina kumala ate kutusasula, tufune engeri gye tunaakolamu okujjulula essomero lyaffe odizza ewalala. Abakulembeze b'ekitundu bagamba nti endooliito nga zino ze ziziŋŋamizza enkulaakulana. Fenno ng'Abakira Municipal Council, kino kituzza nnyo emabega, kubanga bw'otunuulira omuzikiti ogw'ekijjukizo ng'ogwo bwe gufaanana olwaleero n'embeera yonna egwebulunguludde, oga nti wano gavumenti yandibadde ejjamu n'eyamba. Naye kyannaku nti okusika omugwa kubadde kw'amaanyi era ne kulemesa n'enteekateeka yonna ebaddewo, oba okuyinza okulemesa enteekateeka yonna. Kinajjukirwa nti omukulembeze w'eggwanga yategeeza ng'Abasiraamu bwe bajja okwongezebwa ssente ku lw'abajulizi baabwe okukulaakulanya ekifo, wabula olw'enkaayana zino enkulaakulana eyinza okuba enzibu okutuukako.